لله ثم أصلي وأسلم على رسوله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okusooka tumwebaza Allah jalla wa ala, tusalira ekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twebaza abazze okubeera nti beegatta mu musomo guno, mwenna abavubuka bashababu, kubanda babashababu bereere, abavubuka enkwatangabo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Abakyala bali abaana ab'obuwala mwenna bannange tubeebaza, situyinza butabeebaza kubanga abasomeseza bonna tibalisomeseza okujjako nga mumaze okubawagira. Nzirako okwebaza abatesitesi baddaruso eno, organizers. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair fi dunya wal akhirah. Nizzaako okwebaza bashekhe baffe bonna bavudde mabega nga bajja batujjukiza biidhnillahi taala byonna bye batujjukiza okuva olunaku lwajjo till now mu kiseera kino kye tulimu. Naye ndaba nga tukooye mukoowa, mbadde nsaba insha Allah nga nsaba busabi tusooke tuyimiriremu oluyimirira nga lwakwegolola fenna insha Allah. Naye kenyini ntudde mu darusi ya Sheikh Umar nyinza okuwulira nga nkoze tuli muntu yegolole insha Allah, sobola okurefreshinga biidhnillahi taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Owulira ngaoli fiiti ng'otuula mbaka yakolanga physicals insha Allah, mwezi mutakoze ku makyanga mujja. Era abathuraya nadde nsubira insha Allah nti organizers batukezezaamu awo mu jogging insha Allah, embiri gyaffe omulundi omulala insha Allah batujja kiteeka ku program nga tuli wamu ne thuraya biidhnillahi taala, embiri gibeere miramu. Kubanga darusu ntuddeko muhadhara gumu mu lecture emu ya Sheikh Umar Siddiq, naye nange nyinza okuwulira nga mpulira ebiyungo byagala kwegololamu. Kati ate nze ke negolodde nga nvudde wali Sheikh Muhammad Waiso watudde awo wembadde, kati negolodde nga njijja wano. So embeera bannange ffenna tugyebazizza katono nnyo nga situnaba kutandika darusu yaffe oba omusomo gwaffe ogwolwaliro oba okujjukiza kwaffe okwolwaliro biidhnillahi taala. We start with the Quran. Njagadde omusajja ono ajja kubeera nga dictionary yange nga olwe tulaga nga ampa ku bujulizi insha Allahu taala, asooka atugulirewo oba atusomere ku Qur'an ennungi okusinzira ku topiki yetugendako. Barakallahu fikum. Rabah Yusuf yamaze P7 ye Mutawil Islamic Primary School and Quran Memorization Center Kyengera Mugongo, ate Allah namuwa ekirabo ekirala n'amaliriza ne Qurani ye the same time. Kati bwendaba abaana abato abali wano ne bashababu abali wano, kinzizaamu amaanyi ti Qurani yagimaliriza with P7 all sides, Arabic and the secular side, and the Quran al-Karim. Ekitabo kino olwaliro kyetuliko nga bwe bujulizi evidences singa obungi tuzijja muno oluvannyuma sunnatu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Anyambe tugende mu maaso insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum
والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بارك الله فيك وجزاك الله خير في الدنيا والآخرة. الحمد لله رب العالمين، ثم أصلي وأسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. فزي إلى الطويل kitegeeza الطويل akantu kano bakawanikeko ko inshallah. Ingini ali mukubanyizo byonoona eyo sifane yange naba ntawaana nako timukalaba. Barakallahu fik. Tolabye wathuraya akasitudde maawo kati buli omu amanyi kyalina okukola. Bannange, tumwebaza Allah ne tumutendereza Allah n'amatendo amajjuvu agagatagwayo ge tutayinza kukendeeza lwa butono bwaffe, tuyinza gakendeeza lwa bungi bwaffe. Ffeffe nnyini abazze tumutegedde Allah jalla waala mu darusa eno oba mu musomo guno omulungi ogw'ekitiibwa ogw'ebbeeyi ti Allah yatulonzeeyo mu bangi ne tujja wano okusoma okutaliimu fitina, okutaliimu mpalana, okutaliimu kintu kyonna. Buli muntu yenna ndaba mutebenkevu. Ate ne kubeera okusoma okulungi nti kulimu bashabab, abavubuka betwenkana emyaka, betusingako abaana bato mbalaba. Saba Allah jalla waala bannaye buli muntu amuwa ekisinga obulungi. Twebaza omubaka, tusalira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oyo nabbi waffe Allah bwe yatutumiranga ew'enkomerero. Situlinayo nabbi mulala oluvannyuma lwe, naye ngaokutumako omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kyali kitegeeza ebintu bibiri, two things: day of judgment, okubeera nti alangira ddala nti enkomerero etuuse, tugende mu bbaliro. iqtaraba linnasi hisaabuhum wahum fi ghaflatin mu'ridun. Allah yagamba omubaka atugambe nti okubalibwa ebbaliro lituuse nga mutulaba wano olwaleero. Buli muntu yekyekinga, twekyekinga. Naye bambi thurayo ebbanga lyerangidde semina ennungi, abantu bali mu ggayaalo, abagikkiriza bajje twejjukanye ne bagijjukiza ne bajagala, abagiganye ne baga nti ayo sujja kugenda. Ebyo byonna weebiri, eggayaalo eryo Allah yaliraba dda emyaka 1400, olwaleero 37 bwe mbaseerabidde. Mbaka sallallahu alaihi wasallam najja okuggalawo tayito y'obwannobuwa. Katwewuunya bwewuunya awo betuwulira nga beyita bannabbi, nabbi omukyala, nabbi omusajja, nabbi weegundi. Tekyaliyo nabbi yenna oluvannyuma lw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okubeera nti yatumwa yakulothinga that chapter is already closed. Era omuntu bwe yeeyita nabbi ayinza okufiira mu toyireti era ne tumuziika mu toyireti. Ndowooza mwali mbawuliddeko kuba bannabbi bwe bafiira bwe tubakola ki? Bwe tubaziika. Nabwe ekyo si kyaffe kyabasiraamu abakkiriza bafaanana bwe tuti okweyita ti nze ndi nabbi wa Allah jalla waala. Naye nabbi kye yakola yaleka masamma waratha, abasika. Kyabaga nti al ulamau hum warathatul anbiya. Buli mumanyi yenna naawe ali wano mu rekodi zogenda okurikodinga emisomo gy'ojenga osoma, basheekha ab'enjawulo boosomyeko, abawalimu ab'enjawulo, kigenda kikufuula omuntu omumanyi ng'ate obadde totegedde, olw'okubeera nti okola follow n'orikodinga emisomo egyo n'owuliriza irimu. Si kuwuliriza wulizi just ntugende, la, abantu barikodinga era ne CD zino zibeerewo, tuziteeke ewaka, twongere okubeera nga tuyiga
oba ffenna tukyali bayizi. Teri ayinza kugamba nti Qur'an eno yonna yonna wadde wamaliriza e Madiina n'ofuna PhDs obwetaavu obw'okuyiga ilimu bukyaliwo, era buli muntu yenna atuula n'afuna okumanya okujja mu banne mu topics ez'enjawulo. That's why olabanga ne faculties za njawulo, waliwo omuntu nga yakenkuka mu da'wa, waliwo omulala ng'ali mu hadith nabawiya, waliwo omulala nga ye mukenkufu mu Qur'an Karim, mateeka gayo ahkam, makharij, ani, waliwo omulala nga mu siira yakuguka, waliwo omulala nga mu lugha language nga mulungi nnyo. Ebintu byonna ngaera mulaba courses zaffe ezawano eza Uganda, toyinza kuddira doctor medicine ate nomutwala mu bintu tugeze nga ki nomuleta kale Magumba Seeka nga bwayogedde, oba nomutwala mu bulimi oba nomutwala mu makenika okubeera nga akanika, kubanga ebyo si effanni gyakola ki gyagwamu. Kibola nti bwe tutuula olwaleero badoctors mu ab'enjawulo ne basomesa ebintu bwe bityo n'obusiraamu bwe bugenda. So buli muntu mwetaavu okubeera nti ayiga ilimu ez'enjawulo ate nga mukakamu ekyo bayita tawaadhu. Bannange, our topic today موضوعنا اليوم يتعلق عن تربية الأولاد الصالحين أو أولاد الإسلامي. kwe kusomesa oba kwe kujjukiza endera y'abaana baffe abato. Tubakutte tutya lino gyonna emitawaana n'emishikila problems zemulaba mu busiraamu, lwaki ziri mu basiraamu ffeffekka abayombagana basiraamu. Tolabangayo lutalo lwonna nga luli wakati w'omusiraamu n'atali musiraamu. Tiruliyo mu Uganda era sirumanyi. Tigundi yayimiridde n'akwata akazindaalo oba n'akwata ejjambiya oba n'akwata embazzi n'atandika okuvuma atali musiraamu. Ekyo kitono. Naye why basiraamu ku basiraamu? Muslims versus Muslims. Why? Ebintu ebyo biina asili, biina origin gye biva. Abasiraamu twali badde nga buli tubeera ffenna tubeera balungi, tweyagaliza, tubeera basanyufu. Bw'obeera ne musiraamu nno tiweeraliikirira. Naye ekintu ekyo kivudde ku tarbiya endela asili gye tuviira ddala naddala nga tufuna abakyala betugenda okuwasa, betugenda okuzaalamu abaana, abakyala okubeera nga bafuna abaami abalungi, bahusband abalungi gye bagenda okufunamu abaana baabwe. Bwe twamala okusuulirira ensonga eyo etuleetedde ebizibu eno waggulu, ng'ate situyinza kutandikira waggulu kutereeza, wa illa tugamba nti golwaira agenda okuwasa oba okufumbirwa oba okunoonya obufumbo obulungi ofune abaana, oyina engeri gy'olina okubeera nga obatandikamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyabagamba nti al-khitiba, mwe kyemwaliise okwogereza oba booking no eri abalala basiise simanya betting n'ebirala, engeri gye tunoonyamu abantu abo, so nga n'abakyala balina otunoonya okwogereza. Khitiba eyo ebeerawo nga ekikugikozesa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ogiteekawo kwe kunoonya omuntu omutuufu ku sayidi ey'omusajja ne sayidi ey'omukyala. Omukyala wemuva eno nga mubadde mujja mwogera asobola okumanya omuyaayi. Just recently waliwo omusajja omu gwe twafunidde omwana mulungi, she's a doctor nurse, abadde akola emirimu gye masha Allah mirungi, naye namujja ne ku mulimo namugamba nti ngenda kusasula sente zonna z'okola ki, tugenza okwesanga ate omusajja gwe twafunira ng'omukyala amuzuddemu ebintu bingi through communication eriwo wakati waabwe mu kwogeraganya wano osobola okumanya omuyaayi n'atali muyaayi. Ebyo byonna bijja naye ng'abasiraamu twesuulirayo gwa naggamba oba obutamanya ne tutamanya nti field gye tugendamu oba the difficult course these days is a marriage. Ekigambo ekisinga obuzibu mu bintu byonna byonna bakuba n'osoma medicine emyaka gy'etaano, n'osoma engineering, n'osoma biki, naye olwaleero ekigambo kye bayita obufumbo n'okulongoosa amaka gaffe n'ezzadde lyaffe n'ensi erongooke. Kubanga ekizibu kiri nti singa abasiraamu Allah jalla waala ffenna tusaasira ne tulongooka ne tubeera balungi, nga mukadde wange abadde wagulayo nti ihdina sirata almustaqim, ne tusabe ekkubo eryo
ekkuba eryo eritaliimu makoona Allah n'atusaasira mujja kwesanga ng'ensi yonna etereera. Era olwaleero omusiraamu ali mu busiraamu buvubuka oba olina emyaka 15 nga tonnafunayo muvubuka munno mu ssomero gy'oli new school, nga tonnafunayo muntu yeegomba nti naalibadde nga gundi wadde si musiraamu naye ngaakwegomba gwe omusiraamu mu myaka gyakola ki gyalimu, oba mu primary oba secondary level oba university level, ngaakwegomba nti wallahi neegomba mbeere nga gwe. naye kyenti akala abazadde ntya famire, kitegeeza nti gwe wennyini weetekeko question mark, obeera n'ekizibu. bw'obanga mu myaka gy'olimu tolinayo muntu gwe wali okyusizza nga Allah akuyamba ayingire obusiraamu, you are the problem. oba kizibu era mba kizibu, oba mukitegeera, kubanga ffe eddiini busiraamu eriwo nga ya targhibu wa tarhib, eriwo kwagasa. kabere musiraamu ng'olwaliro tomwagasiza ebikolwa byetukola, wallahi tiyegomba. Sheikh Umar Siddiq ayogedde ku kirevu. olwaliro oba nga toyagasiza muntu bulungi bwa kirevu na buyonjo bwa kirevu na kuteekateeka kirevu na kumanya ow'ekirevu yeeyisa atya eri abantu. ow'ekirevu gw'osanga just recently nasanze Seeka Muhammad Waiso, ojja kunsonyiwa, nasanze omusiraamu mu kkanzu ye bulungi ajambadde lunaku lwakutaano naye ng'asindika eŋŋumi, akuba eŋŋumi nga bano bagolola kitono. lunaku lwakutaano mu kkanzu ataddeko enkofiira bulungi nnyo, kugamba olunaku lwolaba nti lwakusaasira tikinawo kitiwe kitagisa kulwanagana na muntu niwabanga yakutaakudde omukoleki. ebyo byonna biva mu kigambo tarbiya, endera. bannange endera y'abaana naffe okufuna abakyala abalungi, abakyala bafune abaana, bannabbi bonna bakikola kyebayita research tizikoma nti baathi tugenda zikola bukozi mu misomo gye tulina oba mu bintu bye baatuwa nti nze ndi mu faculty education nyinayo ka research kenyina okukola. la research zigendera ddala wala mu bintu bingi, mu bufumbo, amako gafuna otya, oganoonya otya. era kyolaba nti Saudi Arabia ekibaawukanako ne wana e Uganda ti bano abanoonya bemulaba abanoonya obufumbo abasajja n'abaami, kuba kati n'abasajja ensonyi zituweddemu, naffe tunoonya obufumbo ku kiki, ku TV. naye research ya Saudi Arabia bakuteramu omukyala tafulumira mu mawulire, bo bateekamu ka click nga kagamba nti omuntu ayagala okuwasa omukyala bwati, yasomye bwati, awangalira bwati, obuwangazi bubadde bwe biti, alina emyaka bwe giti, ne bagireka. gwoba oyagadde omukyala afaanana bwatyo n'ebintu ebiri bwe bityo, olina okugenda mu that organization ekola ku nsonga ezo nobagaa nti omukyala bwati namulabye naye mumunfunire. naye olwaleero ebintu byaffe byonna abooluganda bibi nnyo. eno nno nga mu research mwetugenda okufuna abaana abatwegombesa nga bano nga basobola okukwata ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala Quran, ensoma zibeere nnungi, okufuna abaana abali bright, obwongo bwabwe nga bukola kiro misana, nga bategeera mangu, nga bakirikinga mangu, kubanga bwogamba omuntu gwe banoonya obulungi aba amaze okutegeera buli kimu. nabwekyo biidhnillahi ta'ala tutandike ne aya ya Allah jalla wa ala bitteeka lya Allah erigambira ddala nti ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal-hijara alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. olwokuba nti embeera eyo weeri Allah yayita n'ayita ng'ate wampisa, Allah wampisa eri abaddu be, tiyaboggola, tiyakayana, yatandisa neya ojemmanyi abasomi b'olulimi gye bayita ya ulmunada, gyosobola okuga nti ya Sheikh Muhammad Waiswa, ya fulan. ennyukuta eyo bw'ogikozesa ku mugandawo oba wampisa, oba bw'ogikozesa eri ku mukyalawo noga nti ya zawujati oba ya umul aulad. naye singa omugamba gwe mukyala gwe, naye singa omugamba nti ya mukyala, ya mukyala, ya habibati, ennyukuta eyo eraga eddembe. ne Allah yagikozesa mu Qur'an naga nti ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, abange mwe abakkiriza. ali akimanyi ti omusiraamu asooka kubeera musiraamu n'asooka abeera omukkiriza, okitegeera.
naye ayisa abakkiriza nti abange mmwe bakkiriza abatudde wano fenna tuli bakkiriza alhamdulillah kyensuubira buli omukyalina kubanga obukkiriza tibwawukana na busiraamu oseka kuba musiraamu nooba omukkiriza naye atugamba nti abange mmwe bakkiriza nga mudi wa ddembe wa kisa gye tuli talagira bulagizi with commands wabula atuyita nti ffe nnyini twetiisa omuki omuliro ate bwe tumala tugutiisa abantu baffe abo abatukulembedde mwe muli ezzadde lyaffe mwe muli bakyala baffe mwe muli bakadde baffe mwe muli baneighbors mwe muli ab'emikwano tubatiisa omuliro ki omuliro jahannam muliro jahannama waquduha nnaasu alhijara yagulaga nti abagenda okugongeramu gupika be bantu n'amayinja naye nga amayinja stones tigalina dembe limanya nsobi yonna tigalina kyegasobya Allah kubanga mujjukire awal marra yasooka n'agakwasa obuvunanyizibwa ensozi n'akwasa amayanja byonna nebyegaana obuvunanyizibwa obwo fe abantu wahmalaha netubeera nga abantu bakwata obuvunanyizibwa netukkiriza okusinza Allah n'okubeera nga tukola ki kati mukusinza Allah mulimu okunoonya famire ennungi mulimu okukuza abaana baffe nga balungi nga batusanyusa eyo sijja aya gimalayo tafsiri waayo suratu tahrim biidhnillahi taala abajagadde genda osome essuura eyo ogende nga okkirira ojja kutuuka ku aya eyo aya endala Allah jalla waala yatulaga nti abakkiriza baba basaba Allah jalla waala abaana abalungi والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما mubaddu fenga batudde wano mulimu abazadde mulimu abawasiza eggulo mulimu abaana abato naye buli muddu yenna omulungi gwe bayita omuzadde omulungi aba asaba Allah jalla waala nga tannafuna na zadde olwo yeteekateeka tiya Allah tugabirire mubufumbo bwe tunaaba tubufunye oba mu bufumbo bwaffe buno bwe tulimu oba muzadde lyaffe lye tulina ya Allah tugabirire bayita qurratan ayun kitegeeza omwana akusanyusa oba omwana abaana abakusanyusa nga bodde waka masha Allah abaana boolaba bonna balungi gyoli batya Allah bamutegeera nga buli kyobagamba kyonna kiyingira muki mu bwongo bwabwe oba tuli wamu kubanga qurratan ayun ye mwana gwogenda okusomesa sciences omugambe bino Quran Karim kubanga Quran yonna science era biology yenna tumusinzira mu Quran physics asimuka mu Quran Karim chemistry mu Quran Karim agriculture financing timuliyo mu nsi muno kintu kigenda kukola na kukolebwa okujjako nga buli kintu kiri mu Quran eno yaki ey'ekitiibwa naye abasiraamu bwe twamala ogisuula ne tugigayaalirira fenna bwe tuzuukuka olwairo teriyo naalivayizingayo wadde essuula emu agende ku mulimu oba agende asome emisomo gyagendamu oba afuluma mu nju akozese Quran Karim teriyo olwairo kwe kuteekawo durusu ezifaanana bwe ziti babeere nga batujjukiza tubeere nga twejjukiza oba oliawo mu ebyo tukozemu obuki obugayaavu naye nga qurratun ayun ye mwana nga boddeeka yasurruk akusanyusa olabanga naye masha Allah oyina ki omwana ate qurratan ayun tateekeddwa kuba mwana nga yagongobala nga akutwalako ssente aliawo obwongo tebukola bamuyita mawube n'ebirala byonna tuba tulina okubeera nga twanoonya famire kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga dda nti omusaayi gutulira hadisi ez'enjawulo bwoba ogenda okunoonya gyogenda okuwasa omukyala wetegereze bakyala si bagwa nsimbu si basezi si balogo tibalina masabo eddiini mweri mu maka ebyo byonna nga twewala abaana bagenda okujja tutawaane nabo nga si baana balongoofu oba mukitegeera kubanga omusaayi guno gutulira omwana asobola okutwala 95% nga yamaama alinamu abakyala okulaba nga mufaayo gye mugenda okubeera nga muteeka notifa zammwe awantu gwe mugenda okubeera nga mubazaalamu abaana bammwe bagenda kubeera nga bafaanana batya olwo tusobole okuzimba generation ennungi n'obusiraamu obulungi tubeere nga tubweyagaliramu nabwekyo mu mbeera eyo tunoonya amaka ne tunoonya omukyala
tutuuka ne ku bwongo bw'omukyala. Olwaliro osobola okujjanga wano mu university mumubusi wano Seeka Muhammad Waiswanga waali nomugaa nti nyinamu omwana gwe neegombye ali bwati nyenoonyeza. Ayinza okubanga ali mu university naye ng'amagezi ag'omuntu amasome naye bakakamukake bwe bato sente bwe ziri agenda asoma. Ebyo byonna tubinoonya nga tunoonya abaana abagenda otuyamba mu maaso abali bright enough. So ate naawe omukyala osobola okwebuuza ku muvubuka nti sheekhe amutegeera ne balekitulazi abali wano abasinga bategeera omuntu oyo ng'ononoonya omwana agenda okuvaayo owe school fees zo nga tezikumenya si wa kuwalula si wa ntalo obwongo si bwa abantu abatasoma. Ebyo byonna omubaka sallallahu alaihi wasallama byamuyigirizibwa Allah jalla waala nga amutegeeza ku kigambo ky'okunoonya omwana omulongoofu n'enderayi tajja kukumenya. Era omwana omulongoofu ebanga maka gasimagana lwa busiraamu awalan tuteekeddwa okuba nga tuli abasiraamu abakkiriza tusobole okufuna abaana abalongoofu. Mukyalawo gy'omujje nga ddiini kyobalabanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti idha jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuhu. Empisa olwaleero mu nsi muno kigambo kikulu nnyo. Idha jaakum man tardawna diinahu, omuntu yenna bw'aba abajjidde nga muvubuka muto azze naye nga musiimye eddiini ye. Abazadde abali wano olwaliro tibaliwo naye mwe abavubuka mu kitwale timwe mugenda okunoonya. Ogenda wa Sheekh Muhammad Waiswa kubanga basajja abakulu bazadde baffe betulaba wano abatuzaala. Sheekh Muhammad Waiswa n'abalala kibalina okukola kwe kulaba oyo gwe basiimye eddiini ye mu bavubuka. So nga ate n'oli gwe tugenda okunoonya naye ateekeddwa kubanga that deen nga naye mukyala muki munaddiini mutadayin nga Allah amunze n'eddiini. Bwe tumala okulaba eddiini eno gy'osomye evudde mu tawil islamiki egenze Bugembe egenze mu Bilali egenze Luddawa tuzzaako kye bayita al khuluq empisa wa khuluqahu. Empisa n'eddiini ebintu bibiri tibiteŋŋana. Empisa n'eddiini tibiteŋŋana. Olwetasobola tugaa nti nyina empisa nga talina ddiini, ate omulala tasobola tugaa nti nyina eddiini nga ate talina ki talina mpisa. Ebintu ebyo bibiri bitambulira wamu, tewali kireka kiki kinne waakyo. Fazawwijuhu, mumuwe omukyala amukoleki amuwase. Naye olwaleero empasa eriwo mu nsi muno ng'ekwewuunyisa n'abakyala abasomye eddiini nga bagyegomba oba mukitegeera ya bintu ya miziki. Oba mukitegeera nze embaga etaliiko nga ngenda okuwasa seekojja kulaani yogirina ng'omwana onoba omulabye n'omuteerako omuziki kulaani tekolegana na miziki n'omuteerako asimula omuziki kwegamba. Abawala bavudde mu mbeera ezirabika nti nzibu nnyo okutuusiza ddala n'abamanyi mu Uganda wano. Abamanyi baffe nga sikubakakkanya basheekhe engaba gye bagabamu abaana baabwe ab'obuwala mwana wattu eyinza okwewuunyisa n'ogaani anaakola embaga ensiraamu. Bw'abanga sheekhe na sheekhe bamanyi ku bamanyi nga bye bagenda okufumbiza gwe bawasa mwana wa sheekhe ate n'afumbiza n'awasa mwana waani wa sheekhe, naye nga bakkanyiza nti tugule abayimbi bonna baggweyo mu nsi ku mukolo gw'omwana waabwe Abdallah Tawil agenda kuwasa, naye nga bonna emiziki bagiwagira nga sente zonna eziriwo kitooke mwana twala gundi ani mulimu n'ennyimba ezitalina makulu ba Bobi Wine tibayimbangako bintu nembijjamu nembiwuliriza nga bya makulu, naye nga bebagulawo emikolo gy'obusiraamu n'embaga z'abasiraamu. Kibategeeza nti awo wennyini tutandise n'entandika nga yakubeera nti abaana bano betuzadde oba betugenda okuzaala Allah bayinza okutugabirira, kubanga ekiro ekyo kyennyini oba musana ogwo gwennyini Allah ayinza okusaasira abaddu abafumbiriganiddwa ne bafuna ezzadde. Bwenje tuli akimanyi okugjako Allah subhanahu wa ta'ala walladhi ya'lam hadha, yamanye ensonga eyo omuntu afuna dde olubuto era agenda kuzaala ddi. Ebyo byonna Allah yabimanyi. Kitegeeza nti entandikwa y'okubeera nga tuzaala abaana betunoonya babeere abaana abakkakka mu nsi, babeere abaana balungi, tugitandise ate nabwonoonefu. Oba mukitegeera ekigambo ekyo. Families, ng'olwaleero omusajja oyagala omukyala ayina eddiini, naye twebuuza gwe yiyo ezitowa ki?
bane njagala omukyala nga alina eddiini, bibino seeka byabadde asomesaako, gubonga osale bimemeya, ebintu byo biryawo byakubawunsinga, naye ate omukyala oyagala ki? Oyagala alina eddiini. So nga ate omukyala yenna gyavaako manejadda diini lmara zaujatuha. Obusiraamu bw'omukyala oyo noboba omulabye nga yamala yunivasity Madiina, yafuluma Bilaali agimaze, eddiini ye yonna ebeera musajja we. Ekitegeeza nti omusajja olina okubeera ngaoli qawi mu busiraamu bwo, ngaobutwala nti kyabbeeyi, obutwala nti kintu kikulu, osobole okutereeza omukyala oli. Ate omukyala gwe omusajja singa obanga tobadde na ddiini, kitegeeza nti yaghlibna nisa, abakyala abo batuwangula mu bintu bingi ebiyinza otutwala. Oyagala omwana asome mu ssomero lya islamic oba lya busiraamu, omukyala aga nti no, ebisomero tibirina future, tibirina standard, tibirina ki, omwana owange ateekwa kusoma bwati. Ebyo byonna situnatuukayo, naye nga tunoonya omwana omuki? Omulongoofu. Omwana nno oyo omulongoofu, ba ambiya n'abalongoofu bonna beeraliikirira ku kigambo ddiini busiraamu. Banawangala batya, banakuza batya abaana? Bwogenda eri Luqman tiyali nabbi wa Allah, naye Allah yamusiima namubbulamu nekyetwaliisa okubbula essura namba gye bayita suratu Luqman, nga Allah jalla waala Luqman yeeraliikirira eri ezzadde lye yali amaze okufuna okulituuza aliruŋŋamye. Allah n'agamba nti wa idh qala Luqman libnihi wa huwa yaidhuhu, yatuula n'ezzadde lye ng'aligamba Luqman naye ng'alibuulira ngaemulaba olwaleero tuli mu mbuulirira zino, wa huwa yaidhuhu mawidha, naye nga mawidha ago gakwata na ddiini busiraamu butabwa alina okweyisa. Kuba omwana gwogenda okuteekateeka omusiraamu aba alina okumanya nga ne mu da'awa mwennyini amanyi bakoola batya omuntu omusiraamu nga wa imaani, bakoola batya omusiraamu nga wa wakati, ali awo asaalayo essola, ezimu azisaala ezimu tazikola ki? Tasaala. Ye omusiraamu ow'owansi nga ye tasaalira ddala, tumuyita tutya okumukoola okumuzza eri obusiraamu? Ye atali musiraamu ng'ali mu nsi eno tumukoola tutya? Ebyo byonna obusiraamu bwabuyigiriza. Kyebagamba udu ila sabili rabbika bilhikima walmawidhatu lhasana. Olunaku lumu Sheikh Muhammad Waisa gyotali Madiina, tuba mu lecturer waffe oyo in fact yatukyawa ng'abayizi, era nakumya aliku aye yennyini nga ali ku ddaawa. Tunaatera okumaliriza omwaka ogusembayo ne semester esembayo, tuli ku kigambo bilhikima walmawidhatu lhasana. Munnaffe omu mu America essimu neekuba, yali muyizi, naye ngaessimu ekubanga erimu akadenagma ringtone ng'erimu music. Kati bambi ekigambo kyennyini ekyasinga okunyiiza lecturer omusomesa waffe omulungi lwe lw'okubeera nti atutendeka engeri gye tugenda okukoola abantu nga tuzze mu mawanga gaffe, buli omu gye yava, kuba ensi zonna zibeerayo. Ali ku kigambo hikima kyennyini kyakoola abaana. Essimu yavuganga eri mu ringtone ya music, ne bamwahajama ne bamwatakinga bubi nnyo, eshadha bidaa. Omusajja n'anyiiga n'agamba essaawa eno tuli ku kigambo hikima, tukoola tutya abantu bazze eri obusiraamu? Kati munnammwe wabanga yakoze ekyo nga muyivu munnammwe musoma naye, essimu evuze ngeri mu ringtone, mumuvumye, mumukambuwalidde, butya bwe mugenda okuddayo kweyo abatamanyi ddiini, bwe mugenda okukoola mu bagazisa obusiraamu? Natuwa example, main example, naga nti abooluganda olwaleero no ringtone evuze ngeri mu music akuba mubi, naye ate waliwo ashaddu mina music mina almuziqa. Singa omuntu ateeka ringtone nga ya Qur'ani n'agirikodingamu nga Qur'ani mu ssimu ye, Qur'ani eno negenda ne bamukubira essimu ng'ali mu toilet, ye ne wa music mulowooza ani asinga? Qur'ani evuze ringtone, kubanga essimu zaffe tugenda nazo mu toilet, mukiraba bulungi, naye bagenza okukubira essimu nejjeekaaba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim, sula namba wagiteekamu, naye omusajja akubidde estadiiru ya business mukola naye, ate gwe oli mukumala kyetaago, ogenda kukola otya?
ate oli mu toilet ku bintu bibiri oba oziiza emisango ebiri. Ogusooka ogenze mu toilet Qur'ani n'ogiwaayo n'esomera mu toilet. Thaniya Qur'ani ogenda gituga kubanga toyinza giwulira ng'evuga surat al-Fatiha yonna ogiwulire ng'eggwayo. Ogenda kuzibikira Qur'ani mu makkati ga aya nga aya tennaggwayo. Oba mukitegeera? Nakati mulanga mukozesa so singa mumukutte bulungi ne muwulira nti music eno si mulungi muteeka muki mu ssimu yo ng'omusiraamu. Ayinza n'okubanga essimu yali yakagigula nga mpya tamanyi na function zaayo. Oba mukitegeera? Kate byonna babisoma ne babitegeera, naye ababitegeera be baani? Bebo ng'omaze okubeera nti omwana wamujja buto wamufuna otya, omukyale wali omuwasa amufuna otya. Olwaliro amawulire gafulumye ejjo omuganda waffe Haji SK Mbuga Allah amusaasire ne mukyala we Laila Kalazi, timwagalabye agataliiko nfuufu. Oba timulaba mawulire? Oba gali bida oba haramu okulaba TV? Sheikh Muhammad Waiz abamu mulimu abazze nammwe leero, si mwenna nti mwasuze wano. Mawulire mugalabe naye nga mujjamu ekyokuyiga. Oba mukiraba? Kakati omusajja yawasa ayinza okubanga mulongoofumu, naye naawe tunuulira Laila Kalanzi situmwogerako mu bubi, tusaba Allah amuluŋŋamye, mukyala musiraamu naye muyimbi muki. Kakati gwe oli mu Qur'ani omwana ng'ono obumulabye gwe noga nti nze wallahi nfiira ku Laila Kalanzi kuba nyimbira bulungi obuki obuyimba. Kiki kyogenda okukuza? Kitegeeza ojja mukuba, mujja kuyombagana, mujja kubeera muki mu ntalo. Soogedde lwa mutima mubi naye njagadde kulaga kuba muganda wange nagenze ne mulabako ne mukomera gyali we yabadde. Oba mukitegeera? Naye omukyala bw'atyo tabawuwo. Mu mbeera eyo bwetyo bannabbi bonna beeraliikirira mu nkuza y'abaana nga baagala bakuza abaana nga basiraamu. Tunuulira nabiyullahi Ibrahima alayhi salatu wassalam mu aya eziri mu suratu al-Baqara, Allahu jalla wa ala watugambye nti wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ezo zijja wawassa wasaaya Ibrahim ebinaamo oba embuulirira Ibrahim gye yabuulirira abaana be nga yeeraliikiridde. Oba mukitegeera? Butya abaana bwe banaavaawo bw'anaamala okufa nga Allah amujjuludde. Ne Yaqub alayhi salatu wassalam olunaku lwe baba bakuŋŋaanya nti ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Timazima Allah eddiini eno obusiraamu nga bwe tugiriko olwaleero, nga bwe tuli wano tujejjukanya, Allah yagisitula ate ffenna yatusitula lwa ddiini buki busiraamu. Singa tibwali busiraamu abooluganda sitwalima tiwaliwo yalitegedde munne ku ffe. Naye tulaba assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekyo ka salaamu kitegeeza mirembe, rahma okusaasira, ate baraka emikisa gya Allah jalla waala. Eyo bwe tugyetoolera tutaana kubuuza nti ate ono muzungu waawa, muwarabu waawa, ffenna tuba ekintu kitya kyetaaga kunnyonnyola omanya nti omugandawo musiraamu. Naye baafuna obweraliikirivu. Inna Allaha astafa lakum ad-diin, Allah yabasitulira eddiini eno buki diini busiraamu. Naye fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah tabatuusangako okufa. Mwe abanoonya abakyala, nammwe abakyala abanoonya obufumbo, nammwe abavubuka olwaleero abali wano abaana abatonda byemusayiza Rabah Yusuf abatuuza naga nti fala tamutunna illa wa antum muslimun. Bw'oteekeddwa okugamba ebigambo ebyo nti fala tamutunna, timufanga, malakul maut etuuka okujja okubajjamu emyoyo oba okutujjamu emyoyo okujjako nga naffe tuli abantu abajeemula okufa. Abasiraamu abaki abannama ddala, abasiraamu abatuufu, si basiraamu mannya, kubanga amannya gye gali mu Bawarabu nga amannya masiraamu naye ng'ebikolwa si bya busiraamu. Aba mukitegeera? Naye fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kyotegeeza nti abantu bogenda okuga nti fala tamutunna, eyo la nahi yegalira ddala timufanga. Malakul maut netuuka okujja okutujjamu emyoyo okujjako nga tuli abantu abaki abajeemulukufu, abasiraamu abakola empagi z'obusiraamu 5, empagi ez'obukkiriza nga tuzimalayo 6,
n'empisa ennungi zonna omubaka ze yakola bateekwa kubanga bava buto oba mukubanoonya nga bali baana balungi nga bawuliriza. Aba mukitegere waliwo akaana akato akakafa ennaku ezo akadde kazina amazina oba mwakalaba, mwana muto kibategeeza oyo naye bamulakkana nga bamutandika nti gwe olina kuzina mazina we bati abantu bonna benyamira omwana oyo ng'afudde, bambi yafa muto naye ngaolina omusaasira nti misikini omwana ono kalegana amazina n'enyimba zabadde akutte era zaalina singa yateekamu aya za Qur'ani wadde 2 yalibadde awona. Abamwelekera bayaga, abagenda omuziika bayimbi, bonna tebalina kye bamugasa. Kyategeeza nti omwana aviira ddala buto nga bamulakkanye, kuba oyo omwana twatandika omulabanga muto nnyo nga muleese balinga gwe bagwako n'obugwa mu kkubo atandika okuzina amazina. Oba mukitegeere kyetegeeza ti ne baganda baffe bemulaba abatali basiraamu olwaleero buli babeera mu kyakezi ne babeera luddawa balakkana abaana baabwe ne babategeeza n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mutemu mutuju yali kidende, ebyo byonna babyogera ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam babatamise ekigambo busiraamu. Kati ffe abaffe olwaleero betuzaala ne betunoonya okuwasa tibayi bagamba ojja mugamba nti omubaka yagamba, Allah agambaga nti ompoleza ebyo saagala bikola ki kubanga walugwamu ate gweoyagala omwana abeere mulongoofu. Oba mukitegeere just recently waliwo omwana ali P4 class ku Victoria sa musiraamu, muganda wange ono ne muganda wange ono mubalaba bambadde ekiremba eno enyambala yabawarabu osobola ogyegomba n'ogyewola ne kanzu zaffe zino zetwambadde nazo kanzu mu kalica zabawarabu. Oba mukitegeere naye nga zitufuula okubeera nti olwaliro oba ogitungisiza bwoti ng'ogyambadde bwoti etegeeza nti oli musiraamu, ate bwogiteerako enkofiira nekiyitiira, bw'oteekako ekitambala kiri nekikola ki. Taata w'omwana oyo yali ayambadde ku lunaku olw'ejjuma nga ayambadde nga basseeka bange bano bambadde, agende asala ejjuma. Omwana n'amugamba dadi onfaananidde abatujju. Kitegeeza ennyambala eyo y'abatujju. So nga ate obusiraamu tebusomesa butuju. Obusiraamu kyekigambo yeddiini esinza okwagala emirembe, yeddiini ekuuma omusaayi, yeddiini etakkiriza kubeera nga tuyiwa omusaayi gwonna. Naye kitegeeza nti omwana a P4 class wayogeredde ekigambo ekyo kiba kitegeeza nti waliwo abakimugamba. Oba mukitegeera era abakimulakkana abakimuteekamu nti abali mu mbeera bwetyo be baba abakambwe era be batta abantu era be bayiwa emisaayi. Katwala ekifaananyi ekyo ku mwana wo gw'otafuddeyo kusoma busiraamu ne gyali eyo. Olwaliro muganda waffe muntu munnaffe ali mu nsi muno ayitibwa Watooto, oba mumumanyi, ayinza okuba nga ayina centers eziwerera ddala 120. Centers 120 okusinga majority zirimu baana basiraamu. Ne mumanyi batuukayo batya? Abaana basiraamu ababuliddwa school fees, abaana basiraamu mwana wattu abavudde mu maka g'abakitaabwe ne bamaama baabwe nga bakambwe bazibu nnyo, kubanga maama tamanyi bw'alina kukuza mwana we, taata tamanyi bw'alina kukuza mwana we. Abasiraamu abavubuka bawasa nga bakambwe bali shadid marra, bakambwe nnyo tibalina laavu wakati waabwe na zadde lyabwe. Olaba maama atandika okuba akaana kazaala nga kali ku bbe n'akaviira mu luyi ku ttamu, omanya nti wallahi si muzadde mulungi. Omwana ayonka ate omusirisa kusirika tomanyi na kimuluma, aye n'omukuba sirika ku ttama n'oyongera n'eddala. Kiba kitegeeza nti maama ono tibamutendeka, naawe taata tibakola ki b'omwana bwatu takuba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadisi era erimu okukuza abaana baffe naga nti murru auladakum bisala wahum abnau 7. Abaana baffe tubabuulire okutandika okusaala essola nga bawezeza emyaka 7, nga tomukubye, tomuteekamu miggo, tomukambuwalira. Kitegeeza nti omwaka ogumu 2
oyo yomuleka n'agenda nga akusomako oba akulinyeko mu sola oba akoze susu woosaalira tomukuba. naye nze nalabako omusajja omwana tannatandika nakwogeraze mu masijidi akojjobye waali oba akoze susu mu maaso ge, wallahi n'akaviira mu luyi akaana ne kazirika. maadhi tarbiya eyo nkuza ki? era omwana oyo gwe ngaomusiraamu omwegombesezza ki? oba mubaka lumu nabbi sallallahu alaihi wasallam yaliwo omusajja mu masijidi yengeeno mu masijidi nabawi Madina, omuzikiti gwe yazimba e Madina. Omusajja nasumulula zipu, musajja mukulu nagenda mu kasonda wali nakola susu. Basahaba era abakambwe abaaliyo ne beekyanga nga balaba nti omusajja ono asaanidde kuba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abagamba mumuleke omusajja oyo amaleyo ekyetaago. Bwe yamalayo ekyetaago bihikmatihi lbaligha, olwokuba nti yali amanyi, n'amuyita omusajja namugaa nti eno mbayita Allah, nyumba ya Allah tebagikola muki susu. Musiraamu yafuka muki yakola susu muzikiti. Naye abalala baali balaba nti omusajja oyo asaanidde okugjako ensingo n'okkuba, bamugunjule nakkuba. Naye olw'empisa nabbi za Allah subhanahu wa ta'ala zeyagamba nti laqad kana lakum fi rasulillahi huswatun hasana. Mwina ekyokulabirako abasiraamu, tulina ekyebbeeyi, tulina golodi, nga tulina ekyokulabirako nga kiviira ddala ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Bute bwe yakwata abatali basiraamu Makkatul Mukarrama wal Madinatul Munawwara, ebibuga ebyo byonna tibyali by'abantu basiraamu. Naye olw'enneeyisa gye baakulizaamu Allah subhanahu wa ta'ala gye yaleeramu omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amanyi ekyokukola. Makka n'amusingukamu nga asiramu sina Abubakar radiyallahu anhu ne mukyalo we Khadija radiyallahu anhu, nga Makka alimu abasiraamu batono mu nnamba. Najja e Madina, ne Madina era abasiraamu baki batono. N'okubadde yali yakuzibwa bulungi n'alabirwa bulungi ne bamurabba, ate nga bamurabba mubo tibaali basiraamu, nga taata we Abu Talib. Oba mukitegeere, yamukuuma bingi nnyo, n'amudifendinga mu bintu bingi, ng'amutaasa n'abataali basiraamu, naye ng'amukuza si muki ye si musiraamu. Kyobola nti kyamuluma nnyo kulaba nti Abu Talib yatuuka okufa nga tatodde shahada. Amugamba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nti ya abi kul la ilaha illa Allah, ngambira ekigambo ekyo kyokka kyokka, bw'okyogera teri asinzibwa okujjaku Allah, ngenda kuwolereza nakyo yauma alqiyama. Abooluganda taata wa nabbi n'atunula eno n'eno, ekigambo ne kimulema okubeera ng'akola ki? Oba mukitegeera? Biidhnillahi ta'ala ne kimulema okuddamu. Naye embeera omubaka gye yakwata abantu n'enkuza gye yakuza basahaba be, yatufuula Makka yenna, bal Saudiya yonna au Jazira, amawanga ago gonna okusamukula. Era teriiyo muntu ali mu Saudi Arabia nga bamuzaala. Kanjogere Saudi Arabia gye mmanyiko akatono, era gye ntuuseemu akatono, era mwensomedde akatono, ne bamuzaala maama ne taata ne bazaala omwana nga mu Saudi Arabia nga si musiraamu. Tikiriiyo. Naye ekyatuusa abantu abo bonna okulaba nti basiramuka yali nkwata na nkuza gye bakulizaamu abaana. Olwero ffe kye tutalina wano mu Uganda yaffe, mu nsi yaffe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam baambiya baatuuka okweraliikiriza ddde lyabwe, ffe kye tutalina wano. Gamba ekyokulabirako mu Quran al-Karim, Allah wagambira ku nabbi Yaqub nagamba am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Bino abafurayi olwaleero bye batuuzizza wano bweraliikirivu, ne bakola organization ne bakola gundi eno yonna ngemugiraba, basubire okubeera nga bakola seminars ez'enjawulo, durusu ezisomwa ez'enjawulo, buba bweraliikirivu. Abaffe temwali bajulizi mu kiseera Yaqubu okufa nga kumutuuseeko. Idh qala li banihi, nga kituuse ekiseera ekyokufa, yiraliikira agenda kufa, Allah mujjewo, n'abeera nga agamba abaana be abatuuza n'ababuuza nti ma ta'buduuna min ba'di. Abooluganda mmwe abali wano mwenna, oluvannyuma lwa darusu eno, oluvannyuma lw'emihadhara gino, oluvannyuma mugenda kubeerawa? Era tugenda kwesinza ki ffenna abali wano? Olwokuba nti abaana bano baali bakuziddwa mu nkuzi ennungi, mu nkuzibwa ennungi.
mu bweraliikirivu obwekiko ekyowaggulu bagamba nti qaalu nabudu ilahaka, fe abaana abava mu yaqub olwokuba nti baali bamanyi allah subhanahu wataala nomubaka muhammadin sallallahu sallam bamutegeeza nti tugenda kwetuziza katondawo. ilahaka allah omu bwati ilahu wa ilahu abaak, ne katonda wa kitaawo ibrahim wa ismail, ayitibwa ibrahimu ne ismail alaihim assalatu wassalam, wa ishaqa, ne katonda wani wa ishaqa alaihim assalatu wassalam, ilahan wahida, ilahan wahida, katonda omu yatagattibwako kintu kirala. olwaleero twadde tugenda okukola lisaaki ne analysis ku bikujjuko ebibadde mu uganda mu mazaalibwa nga isa alaihi salatu wassalam. twagenza okunoonyereza enamba eyasinze n'okufa nga baana basiraamu abafiiridde mu bikujjuko. manya masiraamu abeetabye mu bikujjuko. kati olwaleero tolina bwojja kugamba oli atali musiraamu ali mu saiziyo nti tya allah nga gwe tomutidde, ngaalaba fatuma muhammadi abalina amannya agoseka nga babadde agajjukiza amalungi, nga mwana wattu ali mu bintu bya biiki, ali mu bintu byamasanyu, tafaayo ye yegomba obusiraamu. kubanga gwe wennyini oba ofuuse dalili, mba nfuuse dalili egenda okulaga oyo nti timirimu makulu, kuba ku dansi n'okuba emiziki tikirina makulu. abayimbi bonna olwaleero abatidde riziki ngaoyagala okugaggawala amangu okuba miziki, abatidde enfuna eya halaali, abaana abasiraamu bonna mubalaba naddala ab'obuwala benyigidde mu kuyimba. bisobola kukkiriza nti sheekh muhammad waiswa ayinza okusalirawo omuntu nti akole mdd nga mwana wa busiraamu, kose yebe kumenyedde bwereere, era kitaawo ne maamawo bakadde bwe babasasula muliro jahannam. ate nawe okugisoma buli wogisoma kiba kitegeeza osoma muliro jahannam, si birungi. naye bano bafuna obweraliikirivu ne babategeeza ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. nga naffe ffennyini abakakasa ebigambo bino twajeemulukuka ne tutegeera allah waffe subhanahu wataala, allah tumwawula, tagattibwako kintu kirala, omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumutegeera. nga buli muntu yafaayo okulaba nti agezaako okufunza. nali mbadedde mbawa naye ono andi mu bukiiko ono wafurayo ono bamuyita yawe, atandise okunkonako akadde kagenderedde ddala, ate nga olunaku era nalwo luzibu. banaye mugende ku ibrahimu alaihi salam, muyinza oga ntuli bakulu. ibrahimu alaihi salatu wassalam anoonya allah we, ye yennyini yanoonya enkula mwalina okubeera nga akulira. ibrahimu alaihi salatu wassalam yatandika okunoonya allah jalla waala nga wa myaka muto, ng'agamba kitawe azara, gwe mumanyi obulungi. azara yekitayawe ye taata wa ibrahimu alaihi salatu wassalam. bonomba osomye surat al an'am okuvira ddala ku aya 74 kirira ddala bwoba oyagadde tuuka ku 81. suratu al an'am aya okuva ku 74 gendera ddala ku aya 81 osobola okufunawo obujulizi ibrahimu alaihi salatu wassalam butabu yanoonya allah. nabwete ebbanga tirinayita era situnakula nnyo ffe abali mu myaka gino okulaba nga tudde eri allah jalla waala n'okumutegeera n'okumwawula mu buki mu bwobumuwe. kubanga ibrahimu yanoonya allah ng'ayagala kusinza allah omu. ibrahimu alaihi salatu wassalam yatandikira ku kigambo, nyinza okutandikira ku aya eno nga mumaliza wakadhalika nuri ibrahim malakuti lsamawati walard waliyakuna min almuqinin falamma janna alayhi allailu raa kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu alafilin. allah okumusinza ayagala tumwawule. naye ibrahimu ekiro bwe kimala okukwata enzikiza alaba kyebayita emunyenye,
ngalowooza bambi miskini nti emunyenye ze Allah subhanahu wa ta'ala. Era yewe yaziraba bwate munyenye nagamba qala hadha rabbi, munyenye zino kasitazize ku ggulu oyo nkakasiza ddala nti katonda wange mulezi wange. Naye falamma afala qala la uhibbu al-afilin, emunyenye bwe zimala okuva nga obudde bukedde, Ibrahim alayhi salatu wassalam yatya okubeera nga yesinza ebyo ebivaawo. Ate falamma raa alqamara bazigha qala hadha rabbi falamma afala qala lain lam yahdini rabbi laakunanna min alqaumi aldalin. Alqamara gwe mwezi nagwo mwana wattu yatuuka okuguyita Allah we ng'anoonya Allah, anoonya butya bwasinza. nga mulaya tuli mu duruusu zino olwaleero tusoma tunoonya Allah, tukole Allah byakola ki byayagala, tuleke ebyo Allah byagaana. Ebyo byonna yabituukako naga nti Allah singa tannuŋŋamiza abooluganda naali badde mu bubinja oba mu gurupu gw'abantu abaabula nga nsinza omwezi. Tunoonya omwana omulongoofu batandika batyo mulaba, kubanga omwana ewaka obeera naye nalaba ebiwuka nagamba ono Katonda, nalaba byalaba ngaalaba Katonda. Kati ebyo byonna byagenda alagira gwe ngaomuzadde omulungi ayanoonya omukyala n'amaka amalungi, oba olina omulunga nti nedda Allah fawqa as-sama, Allah ali waggulu waki fawqa arshihi, ali waggulu w'entebe ye. Olwaleero gye tuyinza okugamba ebyo byonna byatuukawo falamma raa ash-shamsa bazigha, ate bwe yalaba enjuba eno olwaleero eyaka Allahu akbar subhanallah qala hadha rabbi hadha akbar. Ibrahim alayhi salatu wassalam nagamba Allah nti ono ye mulezi wange, Allah wange, ate ono munene nnyo asinga ku munyenye, asinga omwezi, enjuba nneneko yewe yagiraba. Naye ate enjuba bwe yamala okuvaawo negenda falamma afalat qala ya qaumi inni bari'u mimma tushrikun. Omwana akkiriza Allah, taata we ne baba amutwala mu ddogo, amutwala mu shiriki, amutwala mu bintu ebitali bibuŋŋamu, asobola okugaana. Agamba nti nze ndi wala nnyo n'ebyo bimwesinza n'ebyo bye mugatta ku Allah jalla wa ala, nze ndi wala nnyo nabyo. Nabeta abooluganda, kigambo ky'enkuza y'abaana naffe okubeera abantu abalongoofu kigambo kinene nnyo tukikirisaako maaso, ng'ate kyekireetedde ummatu muhammadiya, kyekireetedde sallallahu alaihi wasallama abantu b'ekibiina ky'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abakkiriza mu Allah ebizibu ebinene. Tibatukuza bulungi enzaala gye batuzaalamu, abazadde bamaze otuzaala tibatufuddeeko, ate naffe wetumaze okukula situfuddeeyo. Olwaleero yentabwe gyemulaba mu busiraamu bwaffe. Abasiraamu tusekererwa, abasiraamu tuswadde, naye nga yo ddiini busiraamu teswala era si yakuvaawo. Naye ffe nga we mutulaba mwenna namwe mweraba tuswadde ensi yonna olw'ebintu okubeera nga tukoze nga tuvudde ku ddiini, nga tuvudde ku biragiro bya Allah jalla waala, olw'obutafaayo kubeera nga eddiini eno tugiyiga n'okubeera nga tulera abaana baffe mu ndera ennungi. Kadde bange obujulizi bungi, gambo bibadde bingi, naye nange akadde kankutte, nyina darusa endala nga nnya biidhnillahi taala wenyina okubeera nti ŋŋenda, ate nga bashuyukhu bangi. Tubasaba insha Allah abawala abali eyo emanju bannaye munoonye buli omu akola effamire ye. Mwe abakyali abalamu timwejjusa nze bansomesa naye nasomera mu St Agnes, kakati olwaleero awwal madaris, amasomero ddala agasingira ddala gy'emizigiti, gye zino darusu zemulaba ennungi, ezitaliimu mpalana, ezitaliimu fitina, ezitaliimu kuvuma, ezitaliimu kujeeja, ezitaliimu kukakkanya, ze tulina okubeeramu tuyige eddiini yaffe nga tugifuddeko n'okuziwagira n'okukola ki, kubanga n'asiramusa olwaleero, nze nyina abasiraamu bali bano olwaleero abasiramuse bakozi bange ku ssomero eyo ku Tawil Islamic, naye olwaleero bayiga eddiini yaabwe, bafaayo okulaba nti bayiga eddiini. Kati ate gwe wayazaalibwa lwaki ogayaala nga oli musiraamu agikuliddemu, alina n'olulimi olulungi olusobola okwatula hurufu nga nnungi. Abeta abooluganda nja kuba sisukkaawo nga nsaba Allah jalla waala atuwe ezzadde eddungi, abatannawasa Allah jalla waala abawe abakyala nga balungi, abawasa Allah abatereeza abakyala balungi, abatannafumbirwa Allah abawe munoonye abasajja abalungi, abasiraamu abakkiriza,
musobole okubeera nga mukola family zammwe nokukola Allah subhanahu wa ta'ala byatwagalamu. Tusaba Allah jalla wala tusaasire abazadde abatuzaala, abawe empeera nene ey'okubeera nti batuzaala tetubeera mu nsi eno. Tumwegayira Allah abatannasiramukamubo Allah abasiramule babeere abasiraamu, abasiramuka Allah banywereze ku ddiini era bajjule nga bakkiriza. Tumusaba Allah jalla waala ffeffe nnyini atuwe okwagala eddiini yaffe n'ogikolerako, ate atuwe empisa, atuwaba okubeera nga tukwata mpola. Allah atuwe ensimbi, abavubuka bawase bashababu muwase nga mukyali biidhnillahi taala, eziba nga nsimbi ze zisibye Allah zituwe asumulule riziki, tuwase empasa ennungi, empasa ensiraamu, empasa eyabakkiriza biidhnillahi taala. Tusobole okubeera nga oba oliawo nga situnavuma bakola bidongo, ffe tulwanyise enkola eyo, tubeere bangi, tuzaale nnyo, ate tugabe abaana baffe bannaffe abakyakola embaga eziriko ebidongo balabire bulabizi ku ffe nti embaga etaliiko ndongo mwana bwattu esobola okunyuma, ate abantu ne basanyuka, ate ne bagyeyagaliramu. Tusaba Allah jalla waala atuwe usra, endyonga za busiraamu. Allah agatte abasiraamu nga bwe yagatta obusiraamu, atugirewo obukukuzi bwonna, atugirewo fitina zonna, atugirewo ensaalwa. Ebyo byonna timwebaka nga temusabidde abasiraamu okubeera nga tubeera bumu, naddala mu nsi yaffe eya Uganda. Tusaba Allah eggwanga lyaffe alikume nga ggwanga lya mirembe, obutebenkevu bubeeremu, atugiremu obuvuyo bwonna buyinza okubeeramu, naddala omwaka 2026 guno gwe tutunuulidde. Tusaba Allah jalla waala batusize ekiseera ekitujjuula tujje mu nsi eno nga tuli abakkiriza era basiimye, atusonyiwe byonna oluusi bye twakulembeza okukola mu butamanya n'ebyetukola nga oluusi tumanyi naye nga emitima gituwangudde. Allah tumusaba abeere nga bitusonyiwa, tubeere abasiraamu abalungi. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poza amanya yawe kojjange yamanyirya Tawiru. Tawiru ntera nno okusanga nga abantu balituumye abaana baabwe ng'ate baana bampi. Kati oba oleesa obuzibu, Tawiru kitegeeza ekintu ekiwanvu oba omuntu omuwanvu. Nabwe kyamanya Abdallah Yusuf Lukwago Baligeya gyagenda Tawiru. Mu bufunda bwago gawerera ddala 12, naye mbawaddeko ago insha Allah. Abdallah Yusuf Lukwago Tawiru Baligeya nejagenda biidhnillahi taala. Katukomekereze naago. Ndi musajja musomesa era mu ssomero lyange lye bayita Tawil Islamic Primary School and Quran Memorization Center ekyengeri Mugongo biidhnillahi taala. Nekirala ti tuyambako okubeera nga tutwala abavubuka n'abakadde okukola hijja. Tuli ku bimu ebitongole biri mu Uganda biwerera ddala 50 wa ziyada, naye ngaekyaffe bakiyita Quba al-Hajj wal-Umra. Kiyambako okutwala abantu okukola hijja ne umra. Abavubuka bashababu mukole hijja mukole ne umra. Timugaa nti nyina sente naye ate hijja nja kwonoona hijja yange singamba ngenze Makka mu biseera nga bino. Kitegeeza nti otya okwonoona hijja n'essola tosaala, kubanga essola esinga hijja si bwe guli. Abakolera ebigambo ebyo munnange batera okubaamu embeera z'obwezi nga ze zibatiisa okugenda e Makka naye nga sente bazirina n'obusobozi. Bakola ki? Mwabali mu darusu eno timubeera mwemutyo mu kategorize ezo, oba mukitegeera. Kuba omusiraamu tayenda, omusiraamu awasa buwasa. Nabwe kityo Imam Kyeine naye amaze okuyingira, kamulekera akazindalo kano ate enzire gyava biidhnillahi taala. Byebigambo byange ekyengera gye tuli biidhnillahi taala. Essomero lyaffe likomera ddala ku P7, nabo abeetagisa okukwata ku Qur'ani nga bakamala P7 emyaka emito tugitwala biidhnillahi taala. Kale byebigambo mufundafunda. Ebibuuzo byonna Sheikh Ahmad Kyeine ajja kubyanukula imamu waffe omulungi. Tombuuzayo ekibuuzo n'ekimu okujjako nga kinkwatako bukwasi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam kaddu Sheikh Muhammad Waisa. Allahu akbar. Allah anangeredde. Sheikh Muhammad sebu mukaddu wange.
Inshallah ta'ala. walingawo abaami nga Allah yabamuhiba ey'okuzinga ebigambo ne babiteeka mu ngeri y'oluyimba ne bayimba naye nga tinasanyuka. Kakati kitegeeza ffe nga Abasiraamu awo wakyaliwoga tetulina kufiiringa, kubanga ogenda n'olaba abasajja baffe abamataali oba bayimba lubica oba bayimba luwalabu oba bayimba ki Allah, naye ate nabo tubamenya kubanga wateekeddwa okubeerawo training in that aspect. Ate n'abavubuka baffe okubajja ku bino ebiriwo n'okutuuka ku biiki tulina okubawa alternative. Ngenda nensanga abavubuka bangi nga balina ne kulikodi mu bamaanirize nga bawanyumira nnyo era nga bakuweereza buli wamu, naye nga nazo nnyimba lwakuba nti oluusi zibeera ku mulamwa gwa ddiini, oluusi zitendereza neddiini. Kakati MDD bw'abanga akwatiddwa bulungi, industry nungi nnyo, tetuyinza okuyitamu ne tukuuma abantu baffe nga basanyuka, kubanga Obusiraamu bukkiriza okusanyuka. Ate industry erimu ssente mpitirivu nga nekyebakola bakikola baza abantu eryani Allah subhanahu wa ta'ala. Kitegeeza tutaddewo alternative, naye olwokuba nti ffe twakivumirira ne tukitaka, bannaffe bakitwala ne bakigiramu ddala Obusiraamu. Kakati ne bakikola nti kisaavinga shaitani, bakikola nti kisaavingira ddala ki shaitani yali, naye naffe tuteekeddwa okulaba kyekintu ekyo kiddabulula. Ate ffe nno bakadde baffe bali abatusooka nabo babeeranga n'engeri gye bakompozingangamu obuntu ng'ate bwa ddiini nga bunyuma, naye baseekana ennaku zino ndowooza kakati ako kalugwamu, kubanga omuntu yenna anyonyerwa ekintu ekireetebwa mu malowooza amalungi. Olaba abantu basanga students kasikiza students oba baimamu amalala abakobyo nga sibasiraamu, omusajja oyo ngaayimye bulungi akantu ako kakatwala, naye nga si musiraamu ali kunyumirwaki ddoboozi. Kakati eddoboozi limu ku bintu ebituusa message obulungi eri omuntu,
katulina okutraininga abantu baffe in that field naye nga islamizinze kitadde mu busiraamu netukigonjoola abantu leme kubeera nagaabu kubanga it's a very big problem, it's a very big challenge era bino byowulira nti kumbaga ewa sheekh wabaddewo tamyizi wabaddewo music wabaddewo buki ekoosi yakyo the fact is nti tewali alternative and people would have wished to have that alternative naye teriiwo n'olwekyo twetaase ate tuleme kubeera mu ntalo kuba ebyo bintu bitono nnyo okusanyuka kuba kwa ssaawa 2 nekugwawo naye tuleme kufuula ntala ate kwekyo kuki amaka gaawukanye lwa bintu ebyo not simply because nti sheekh abyagala oba maama abyagala naye omwana ainsistinga nti gwe mulembe gwe ateeka okubeera ki ateeka okusanyuka kati okiragamu ekishu entono naye ekishu nene tulimu ddala wakati ebadde endowooza yange ja kumusumwa kubanga naye ekirala kyenjagadde okubirako kya ezadde bulungi esanyusa okyogedde bulungi nokimalayo naye nga kagayi yagatta bibiri yagatta abakyala nezadde byombi nga bisanyusa kuga byonna ngakuwesanyu ate abakyala era kumafume muhalafa kiba kitegeeza nti n'abaami ngaabakyala eba batunulako nabo bakolaki nabo baba basanyusa ate ne babawa that tranquility peace mu maka kintu kikulu nnyo bannabo kubanga okufumba obusiraamu bulina ebizibu fe abali mu myaka gino tufuna ebintu bingi abantu bakugira noganja singa obettaka linyize nembeera nga sinze nokwanukula kino naye nga kize oteeka okyatenima era oteeka okikolako naye nga bosi omwami n'omukyala bombi buli omu ali mu nsobi eri munne bagaana kutuukirizaganya ebisaanizo ebyo ebibeera mu muntu omusiraamu byakola eri munne n'abeera mirembe n'amusanyusa kuba kakati omukyala n'amusanyusa atya nga tomusanyusa omukyala era n'amusanyusa atya nga tomusanyusa wabula byomukola byonna bikolaki bimunyiiza kati yakusanyusa atya those are critical issues abaami tulina obligations zetulina okutuukiriza okusobola okufuula abakyala bafe abasanyufu ate ababeera contributive n'abakyala equal balina obligations zebateeka okutuukiriza ensonga eyo n'olwekyo bannange nga sheekh bwagambye omusomo ku munene kyetaaga tweyongere okugunjulwamu ate namwe abaagala okugendamu mu busomeko kubanga batujja okubawoowa muba temukyategeera mutunulawo emuti naye nga amaaso gali wala n'amagezi gali wala ne bwe twogere ebikankanya emiti المحبة رسول السلام